Atamutu okutia okulabisa mukama we jeno yoweditibwa bwa Museveni atamutu chadachi ye Speaker Anita Among omukyalo ono kyamulidde dda eky'okubba amabaati oluvannyuma ate mwatu olw'okuddayo olunaku olw'eggulo ne yefuula mbu ye asazeewo agakomyewo ku PROJOURN media kabakadde kamawulire era nga mu bunnambiro ate kyadaaki abantu bavuddeyo ne bongera okuteeka akazito ku Speaker amabaati gano ge babba agaali ag'abantu e Karamoja nti Speaker ono y'omu ku babbi be bandisose okuba nga bakutte dda era ne baba nga baggalidde dda okusobola okusavinga nga example olw'ensonga nti abakulu nga bano bw'otabakwatako oyinza okwekanga ng'ate ekirwadde kiriiridde ddala bangi abasajja bazze beegaana okubba amabaati omwali ne Minister of Finance yavaayo n'ayogera nga tatidde namo nti amabaati ye yagasanga wakati mu compound ye tamanyi gatuukawo gatya tamanyi na ngeri gye gava kwe gamba yalagira ddala nti ye tamanyi gye gava naye mu compound ye mwe gaali ate kyaddaaki n'omukyalo no Speaker Anita Among yavuddeyo onako lwegulo ate mwatu naye n'akomyawo amabaati ng'ate mwatu yeeyogeza nti wulira statement ate nawe weewuunye I have taken personal decision that since the iron sheets given to me were not allocated to my district I have decided to buy owulira 500 iron sheets and give them back to the office of the prime minister I did not want to seem like I grabbed them those owulira omukyalo ono ye yasazeewo agagule buguzi mu mwatu agatwale ku office ya prime minister ndozo wulira okwekaza na yengo rede kyamulidde beera bisizadda ne mukama wabwe tibuhabura nti obubbi ati mwatu kwe batudde nsonga ziba za mawulire ku PROJOURN media liking a commenting a hero subscribing a wenna atawanizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza egaanye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7798 chenda mwemu ana mwemu erango soko bilango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.